nze wasoma no oba fetubera okubanga tukutusaako byono kubanga manya eno moment ebira ya mwe bankuba cheyo kuuliziganya ko namwe nabaine ensonga za mwe oluso genda mu comment section note kama kibuzo cho tukubuliza president ngatumufunye oliota nemuronde muri mu kufuga kisanya kipya president wabankuba che mugiye bale kale bili bitya Calvin Cares emili mutugeza ko gikwasaganya oyagala kugenda buweru okay wakoo kukufera Tuyagala kutambulira ku visit visa utukeyo nga teri muri yefe abakuyamba mu nsonge. Mpulira kigambo visit visa. Visit visa kitegeeza ki? Oli abagenze ku kyala munnaye bana Uganda baasiri wala tobalabanga. Oli naava wano agenda ku visit visa. Ku visit visa eriko n'akagambo nti please leave before. This visa expires. Nienze kupambana. So we sanga bali mu overstay miaka ibiri. Problem. Gatuze misango. Nga problem yeye mwenyine kugendera ku visit visa. Baiza je wala batia. Nga batutukiride fo kubayisa makuba matufu kubatugamanyi. Chicha penalty yazile ku visit visa. Yeah, bulirun. Visit visa osobola okugigenderako. Ngamba nga bakute nayo nga eyiseeko. Nga eyiseeko. Obera ku mbirombiro. Yee, buli lunaku mitwalo asatu uzanye somo wala. Eba penalty. Yee. Buli lunaku lwosula mitwalo asatu uzanye somo wala. Kali. Njagala kugera ku nsonga yono omwana bamuyita Lydia. Omwana oyo. Wendala benga yaya na wanonya buyambi. Mwangambye koti yali mutolosi. Biatandika bitya. Well, ensonga zo mukyalo yafulumide mu ka video. Nabadde zi following era nza akola ku nsonga ze wano. Nakwataganye dda ne family ye wajira bya okulaba nga tubayambako. Omukyalo yakomezebwe wano. Okay. Kuba kye beetaaga kwe kuba nti omukyalo akola ki? Akomawe waka. Well, naba na Uganda banja bali Saudi Arabia. Betwayogedde nabo ku nsonga zino. Okay. Ne banyinyonyola omukyalo ono kutuuka okumurikoodinga ka video kano embeera gye baamusangamu. Okay. Baamusangamu mbeera ki? Omukyalo ono bana Uganda bawangalire Saudi abali ku plan B. Eri yaffe y'abatolosi. Eri yaffe y'abatolosi. Eyentujwe. Yii, mikwano gyange era njagala nnyo. Nange mikwano gyange sibalina ku nsonga. Bangi basobodde okubeerayo nga tebakola bikyamu. Gatebetu era banji webali emirimu ne basalawo n'okunywerera Katonda wadenga bali mu bumenyi bw'amateeka nga wewaawo abamu bumenyi bw'amateeka abamu bakabisa bakuli mino piwa abalala bali kuwali gino nga gye bali ngoli ye gyali yeeyo bwafunye omulimu n'akola bwabatafunye napowa nenga n'ekyamusindikiriza okuddamu ebyo kwali kulimbibwa nebira na kampani ye butafaayo kumuyamba nga afunye otyo kati ono mwana so omwana ono bana Uganda mikwano gyange bali ku plan B eyo abo bangambye nti abana Kenya baba tuferira na bana Kenya gye bali ku plan B oshitegera so na abana Kenya baba tukirira ne baba gamba nti waliwo muna Uganda gwe tusanze kukubo oshitegera omuna Uganda ono bambiridi abamusanga kukubo na bamusanga kukubo naye bamusanga okusoka bali bachi bana Kenya abana Kenya bamukwata ne bakubira abana Uganda bali mu group emu aba plan B okitegeera ne baganti wano waliwo mu na Uganda munnamu ne tasobola kuogera ali mu mbeera mbi okitegeera gwe mu na Uganda ali eyo bwe bakugambe kubo kubo olimanyi serimanyi Omanche bayito kusanga ebuwalabu kukubo kitegeeza ati. Kiringa lye Kampala. Da si ali ne kubolyano lyoteka no mukeka ne weba kawo. Ngateri akunyeze. Ngateri akunyeze. Yuli ne bwa kunyega. Nengo olaba nabayitawo. Okitegeera. Lirye lye lye libako bantu. Ate onabera wa ku musana guli 95 degrees. Kulira. Okitegeera. Fumba ne chai. So bagamba bana Kenya bamusanga kukubo. Omukyalo oyo ne bategeeza bana Uganda. Abana Uganda baddukiramu ne batuukawo. So abana Uganda bano ne bagezaako kye basobola ne bagezaako kumutwala mu ddwaliro. Amalwaliro mangi ne gamugoba. Gamugobera ki? Lw'okuba nti talina biwandiika. Nkama. Eyo. N'ebirala. Nga talina bikola ki? Bimwogerako. So nga nabo tebasobola kumujjanjaba kuba tebamanya ani anaabasasula. Okitegeera bulungi. So ne bamugoba, bana Uganda ne bantegeeza. Nti why? Wano waliwo. Nti ne bagezaako. Koze ebintu ebyatuukawo kiro ndowooza olw'omukaaga.
nebagezaako kupalapalanya paka Sunday. Nebigana amalwaliro negagana. Omukyala tasobola kwogera. Nebalabanga tebakyalina pulaani yonna. Nacho nacha akuzaako. Okuleka nabo okubaako bamusuula badduke. Mbulira. Olaba omuntu bwadduka muntu munne. Filimu ekyuse. Okitegeera. Nkawulira bulungi. Kano nga sinnagenda nawala. Kansoke mbakubirize bw'oba oli mu nnyumba. Ng'oli wa saponsawo nywera okole. Okujja nga byonoonese nnyo. Omuna Uganda we batuukira okumutwala mu malwaliro gonna ne gamugoba. Embeera eba esuse. Naye nga tegamugoba nti lwa ssente. Naye lwa mateeka nabukwakulizo. Nabukwakulizo nti omuntu alina bimwogerako. Yes. Malwaliro gonna gagamba tunaabimaliriza tutya bino. So abana Uganda si mu bubi. Naye olw'okwagala nga kye basobola okukola kwe kukwata omuna Uganda ono okumuleka ku mulyango gwa poliisi badduke. Bayitemu. Baamusuulawo. Omulyango gwa poliisi si bwe buno poliisi bwa muwana Uganda. Bwe muyite poliisi. Okay. Kikomera kyalo kiramba. Kya poliisi. Kati ne bamuteekawo ku kikomera. Bo ne bamuyamya. Naye omutima ogwo n'embeera eyo w'otuukira okuleka munno nga wadde wandimuyambye. Ninga toyina busobozi nenga olaba agenda kufa. Ng'oyina kumuleka ku poliisi. Ng'oyina kumuleka awo at least owa poliisi abayinga afuluma ya mulabe. Ye yamwetwalire mu ddwaliro. Ye poliisi enoonya ekyokukola. So abana Uganda abo abasipootinga omuwala oyo njagala okubeebaza. Ne kye baayitamu nga bawulira. Okugezaako okuyamba omuntu ng'omu omutwala nti olina buyambi bw'ogenda kufuna na wano olw'okuba nti talina bimwogera. Ate nga bakusanga naye olina okunnyonnyola kubanga naye basobola okukukwata. Ate nga naawe oli mu bumenyi bw'amateeka. So ne bakwata omuwala ne bamuteeka ku ki? Ku poliisi. Olwaleero twakwataganye dda ne mikwano gyange ginyamba ku mirimu gino egy'okuyamba bannayuganda e Saudi. Okulaba nga tunoonyereza kuba location baazituwadde. Era olwamuteekawo bwe bati ne bafuna location mu buddo obwo ne batandika okugisheyalinga. Era baagintuusizzaako. Twagala okulaba nga abakulu batuukawo tufune omukyala ono waali yafa yakola atya. Naye nga ne famire ye era nakwataganye dda nayo. Tulika nnabwala. Kulaba nti omuntu ono akomezebwawo. So njagala okwebaza bannayuganda bw'abafuna omu. Abakwatibwako ennyo nga bategedde nti omunnayuganda akoze eki? Afunye obuzibu. Bangi be tulabye abalekawo bannayuganda b'e Dubai abo balekawo bannayuganda ng'afiirawo ye ne yeeyongerayo. Naye abakyala bano baagezaako. Okitegeera nti singa oba oliawo singa tebwandibadde nti oba nabo bali mu bumenyi bw'amateeka bandibadde bakola ekisinga. Naye atist baakola kye balina okukola. Okitegeera omuntu bamubayitidde ne bamudduukirira. Ate naffe ne batutegeeza okitegeera nti omuntu ono tumusipooti nze ali mu mbeera bweti ate ne beewaayo n'okusigalawo nga batuwa information nti twamuleka ku poliisi weewano. So omukyala oyo n'abatambuza akavidiyo ako abakantuusaako mwenna nsuubira vidiyo eno mujja kugiraba. Omukyala twakwataganye dda era famire endi mu ttaano bweti ewano okulaba nti fa omuntu waabwe tukola ki? Tumufuna tumuzze eka. Okitegeera. So banja abampeereza message enze njawulo ku nsonga ezo muwala. So sijja gamba kino oba kino naye mba nnyonnyoddeko background y'ensonga eyo. Meji yavudde. Ndio muwala oyo baamu sporting. Weewaawo abamu baŋŋamba yali yatoloka okuva ewa saponsa w'ebbanga ddene n'ebirala. Naye ate era ekyo tekimuteekesa mu mbeera mbi. Buli munnayuganda yenna adizaavinga obulamu. Yenna buli munnayuganda yenna alina okubanga yeeyagala wonna waali. Okitegeera bulungi. Okay. So omukyala tukyanoonyereza waali saawa eno kubanga wali we bamuteeka takyaliwo. Kisuubiza okubanga oba poliisi yamuggyawo yamuteekawo kuba teyalina biwandiiko abamu bagamba yali yatoloka n'ebirala no problem. Asigala ali munnayuganda era adizaavinga okubeera omulamu. Era tujja kukikolako kulaba nti buli kimu kyonna omuntu oyo atuuka e Uganda akomewo mu famire y'emirembe. Kale ensonga zaffe bwe ziri zituwulidde. Jamu tukwatagana mu weekend eddako za edition endala ey'ensonga zino. Nabaga tufunamu ekyokuyiga omanya ebitu bitaano bira updated n'osobola okubanga weebeerera. Nze wasomanako.